abatulaba oyo jamu ali ku Northern Bypass abagenda mu byalo jamu yoyo ali ku Northern Bypass. So if you are going to village nadala abagenda side ze Masaka Mbalala ono jamu avira dala ku side ze Bwayise uyo pola mpola paka Busega jamu akutte motoka tezitambula embeera eri wano mu kibuga Kampala n'ebitundu ebiriranyeewo gye nyinza okugamba eyo. So ngadde planinze okuyita ku bypass olowooza oyiseewo nnyo ziizo zaziyimirira okuva saa 11 ey'okumakya teriri eseguka teri evaawo teri ekola ki yonna jamu ezimu zifiiridde mu kkubo zonna jamu wonna ekkubo likwatiridde. So atulaba embeera bwetyo bweri mu kibuga n'abagenda mu byalo ye kwatidde ddala. Era nze nsazeewo ku lw'okwagaliza ensi yange n'obutaba na ttima ery'amaanyi sigenda kugenda mu kyalo just si mu bubi. Era ab'omukyalo ndowooza mumulabye ensonga lwaki sigenda kujja. Akalipagano k'ebidduka kanje mu kibuga Kampala laba gye tugenda gamba nti era nange just wano mu kibuga okugenda wenvudde era jamu akutte. So ab'omukyalo si mu bubi era n'ebintu mbadde nabyo mu motoka nga nzija nabyo ndowooza byakuleetebwa ku Easter. Jamu alemesezza olayika nti mbaako keneekolera era jamu bwatyo neetorodde enkulungu oyo nangimazeeko sina wakuyita ndi mu kudda buzi waka. Era abaana abali eyo nga badde ogenda mu kyalo akava ku kyeyo jamu bwatyo bwakoze ekibuga Kampala. Ffe ng'abakungu abatwala ebyentambula mu nnaku eza Ssekukkulu jamu atulemesezza naye nga jamu afuuse jamu embeera mu kibuga Kampala abagenda eyiganga ntegezeddwako nti n'ekireka jamu naye akutte. So kyemba mukola obutamenyeka nnyo ng'obadde olina ssente ate ozijja kusuubira okutwala mu kyalo osozimpa nenja nga nzitereka n'emmotoka zonna nga zitisse bulaba kano katini nnyo naye katisse. So badde nga olina ssente nga zikusumbuwa nnyo zijja kukusumbuwa okutereka ojja kuzimpa ngira nzikuterekera paka nga jamu ono ali ku kkubo bw'aliba aweddeyo ndizikuddiza ogende mu kyalo. Naye nga ekiriwo jamu alemesezza ente eziyingira mu kibuga okusalibwa ku Christmas. Jamu alemesezza abantu batansa okufuuka ku makubo olwa jamu. Pikipiki zitwala babiri olwa jamu. Ndowooza olaba abakyala babiri bali ku pikipiki ene tezimu zifudde bazitwalira waggulu ku motoka pikipiki gamba buli kimu kifudde. Tugenda ku nkulungo ena muŋŋoona like ena muŋŋoona yena muŋŋoona na muŋŋoonizi gye tugendamu naye nga byonna bivudde ku jamu. Jamu afuuse jamu kibuga Kampala. Aziz Matovu y'omu ku bakulidde jamu. Olidde ensonga eyo katulabe enkulungo ena muŋŋoona oba yo etambula. Enkulungo ena muŋŋoona egezaako kubanga etambula naye nga era nabyo ebimu. Kati eno abagenda e Hoima ewamwe kitambula tambulako
Era bwo yima temujaguza Christmas. Kiri kiriyo. Niye genda kulwe Masaka. Oja tegeera nti n'embizi nayumva. Lwaki bagifumba supu. Kale. Agakave Masaka. Nkyada kaliri ebigulu by'embizi. Ekeza amayumba g'abadde n'agamalawo. Kati era ne Namuŋŋoona waliwo kajaamu akato. Olit. Waliwo kajaamu akato. Palapalanya. Leke ntuyite Namuŋŋoona. Namuŋŋoonero. Nze bwentyo bwe ndabise. Sigenze mu kyalo bajaamu. Sina kyenkoze bajaamu. Enkoko zidibye zizo mu biyumba tebaguze bajaamu. Jaamu afuuse jaamu. Kitegedde. Jaamu afuuse jaamu. So obusere kwino badde bugenda mu kyalo. Kirungi kugenda mu kyalo kati noleka abavubuka envumuulo ng'oyo atudde emabega n'omuleka mu kibuga Kampala mbugogera mu kyalo. Uya mbula kalevu. Ibivuka embula kalevu ibyawo. Akatondo ka kalevu alinayo kamu. So kati biwalamu ebiri eyo. Isire Queen. Bivuka timbirika mu kibuga. Sigale mu kibuga. Kyalo mugende mu nnaku z'oku abyenyimbi. Kale ngenze ku luguudo lw'ettaka era mulaba engeri gye nnyenyaamu. Azizi mukyala walagawa. Kutandisa okukomba ebibuno kati. Bye.